Sometime back waliwo abayimbi bava ne bakuba emigo. That was last week. Bano babakubira ggulu era nga munnange ensonga ezabakubya zaali nnyingi. Abayimbi bano baali bunch of young upcoming artists era nga ebamu ku abo bagamba muno emiti emito gye giggumiza ekirabe. Tusuubira muno the Chameleons, the Guluneds banaaba bavuddewo tugenda kuba with this other bunch of young artists. Naye munnange ebintu byagenda bulungi. Twabayitira Cindy ng'ayogera ng'agamba kyabagwanira okukuba. Little did we know nti nno Cindy ono yagamba Jeno nti abo si bayimbi abazze eggulu era mukemba mukolamba w'emitwalo 5 badde Kampala because twabayise bazze just bakola ki bagala kubanga batugoberera ng'embwa ze bawunya mu bigere. Kati munnange anayogera bino byonna. We had a little talk with omukulu amanyiddwa nga Walter ono abadde mu UMA for a very long time era nga y'omukwawo abatandikawo akakundi kana aka UMA aka Uganda Musicians Association. So Walter yali ne Jerusalem Sale ne Cindy ne abantu abalala the bunch nga bagenda aba Ragadi n'abantu abalala nga bagezaako kuba entaanya batetenkanya balabe ng'egye bagenda okubanga bayamba mu music industry eno. Kyovula twayita press conference eyalimu bannaffe amanyiddwa nga aba Microfinance Support Center nga buno akasente kano kali kabudde kayita nibaga bakayise mu Microfinance Support Center esooka wange katusa ku bayimbi nga relief fund. Kati munnange Walter ng'agamba akabinja k'abasindi ne Fina Mugerwa kabinja k'ababbi kabinja k'abantu abatayagaliza era yeewuunya nnyo Cindy oyimuka mu maaso ga Jerusalem Sale oshegedde nnyo chief listener wa government n'agamba muno abo abali wabweru Jeno abo si bayimbi wabula they are just masqueraders bazze just benoonyeza byabwe betetenkanyiza byabwe. This got so Walter a pissed era we avaayo munnange n'agamba ngenda kuvayo njogera ebigambo bingi nnyo njogere mbalage the other side of scene nga oli abantu bavaayo ne bayogera ku the other side of omukyala amanyiddwa nga Chosen Beck mwera kuno bave ne bagamba let's see the other side of Cindy. So yabadeeka yabadde n'omukulu amanyiddwa nga Aerial Disc era no Aerial Disc mujjukire nnyo mu biseera bya radio ng'agezaako kubanga ayimba nga Moze Radio eyayimba akayimba mpeekaako ku mugongo akayimba keyaddamu keyajja mu kayimba ka radio akamanyiddwa nga Juice naye nga naye bamukuba emiggo mizibu nnyo. Kati ngenda sooka mbalage Walter ng'ayogera ebyama bya Cindy bye tubadde tutamanyi era nga lwaki akubiriza buli muyimbi ali mu Uganda Musicians Association over abayimbi 6 lwaki tebandironze Cindy kubeera president wa UMA. Then nkulage ne Aerial Disc ng'ayogera ku kinnabe kyeyayitamu oba kibwetere gweyagwako oba nkiyite ntya nkiyite olutalo lwe yagwako n'emigga egyamukuba ng'ali wali ate eggulu era yakola ati okulaba munaakola agisuuka. This is Walter and this is Celeb Jazz. Katugende maaso kyoyinza okka kikimu kyokka genda wansi wano subscribing bwemala subscribing hit that like button ate kya temwerabira don't skip the adverts. Katugende Walter akubbire ku byama bya Cindy tukomewo. So wendi emirimu gya UMA gintwala naye ekyo tekitegeeza nti yeegaana abayimbi. Ekyakubya abaana Cindy Fina kugamba nti abo si bayimbi bagamba Jeno abo si bayimbi tebalina YouTube tebalina awaadi so kati abo si bayimbi babakube. Cindy ne obukakafu weebuli emulaba mu bwagala weebuli yakyogera ne mu groups n'abityping abo si bayimbi so kyekyakubya abaana naye nga bonna bayimbi. Cindy abayimbi amanyi balina hit naye kati fe abeera n'abaana tumanyi nti abayimbi atandikira mu upcoming era nze nzikiriza nti omuyimbi omukulu omuto omukadde yakatandika upcoming bonna be bamu. Yagamba nti omuyimbi olina okuba ne YouTube era ekyakubya abaana butaba na YouTube bali bayimbi. Gwendage yagenda eggulu atali muyimbi. Triple X oyo si muyimbi bonna. Jonte si muyimbi ne bayimbi. Kati naawe olinga Cindy gwe bamanyi ye muyimbi naawe ofuuse Cindy. Yagamba John Black ye muyimbi kitegeera Mako si muyimbi Triple X si muyimbi naye nga obusosoze bonna bakyobo. So nze ngenda kulwanirira obusosoze okugwa mu kibiina kino n'abayimbi abato bafune equal rights ng'abayimbi abakulu babenefitinge. Yensonga lwaki obusente obujja obwa gavumenti baagala buli akoba n'abato. Ani?
tannakikola. Okusookera ddala si ye president, akyaliwo nga vice president. Nze ngenda gobeera constitution ya Wuma egamba president bw'alizayininga vice atekinga over ng'alayidde. Bwe natuuzaako Waikibenda ojjukira bulungi twamulayiza ne tumutuuzaako nga Sophia agenze. Ono tannalayira kitegeera, so kati ndabyeko n'ebbaluwa engoba nga yagisayininzeeko kikyamu. Talina buyinza obwo, naye kasamala okulayira obuyinza abuyina. So twogera ne vice president akyakolanga, naye tumwagaliza alayire tugende mu maaso n'okukulembera abaana n'okuwa abaana guidance. Naye njagala aveemu amalala ne upcoming abeera muyimbi naye alina sharinga ku cake equally. Bwe bbanga lye baabatuma bakola ki? Wuma ye gurupu yokka etagendangako ggulu. Abantu beetegeseemu bigurupu ebitaliiyo ne bagenda eggulu, naye Wuma tegendangako. Ffe nga tugamba tuyita mu bakulembeze baffe. Bwe bamaze okulemererwa abakulembeze baffe, abaana kwe kusalawo baveeyo beerwaneko. Ogwo musango ki? Njagala bannenye bangobe olw'okulwanirira abaana. Ogwo musango gunsinze. Ogwo gunsinze okulwanirira abayimbi bonna upcoming n'atali, okulaba nga bonna balya ku keeki. Enyomukono eggulu Viviri Numa ono gwe tubadde naye ku ddwaliro gwe bayita Nakiisi era tumuleese tali fayini. Ye yaziriko ono n'akomayo ono gwe mulya Nakiisi. Ffe kubafa Nakiisi kaffe bambi kati eyo nga tannaba ono omwana omulaba bamukuba abasirikale n'azirika. Ate alina endwadde y'omutima. Twamujja mu ddwaliro nga biwaataka nga tebamukolako. Naye Sindi yagamba balyose ne bakuba abaana abo. Balyose ne babakuba afawolo si bayimbi. Naye singa ono omwana yafa yandigambye eki? Nsaba Sindi akimanye nti naye muzadde. Akimanye nti mu Buganda omuntu bw'afiirwa bw'alwaza ojjawo empaanaazo ne Walter. Empaanaazo zaffe zandize wabbali ne tuyamba abaana. Naye badda mugamba je nabo si bayimbi kyekyakubya abaana. Naye Katonda abalaba emisana n'ekiro. Wali ebyo bimanyi. Nga batugoba ku kinga lwaki tuba tuvaawo. Omanye ebbanga lye tusirise omwaka mulama nga tetugenda ggulu. Bapromota nga bagenda wala olabyeyo muyimbi. Olabye esimu esaati ayambadde Wuma ng'ali eyo. Naye tutumye abakulembeze baffe tebalina kye bajja batugamba mulindeeko. Naye nga bo buli kanaku bagenda. Ate ku olwo bali batugambye dda wagendagendayo omufiina Secretary atwogerere bo nga bagenda beerayo ba King Michael Basindi biki. Kofu oba omu yagenda ffe naffe katugende ku lwaffe tukette. Tugenda osangayo komiti ng'eri eyo embuto zibwegedde. Ne tugamba bulijjo we muti we mukola. Tudda wali nabo ne tudda wali ne bakola byonna bye bakoze olw'ensonyi ne bajja ne boogera naffe bajja ne Jeno Kayanja ne bagamba abaana tumanyi mwasiibye enjala leka tubaye emitwalo 5 mudde waka mufune kye mulya n'emmotoka tuziteekemu amafuta. Koffe munnange tukwagala nnyo Jeno Kayanja ne Balamu bye mwogere tubiwulire naye tetulina bye tugenda kusula e Kampala batugobye. Fayiro zaffe zino tuzireese buli mwana yali alina fayiro gye bamubanja kati omusindike mu kibuga ddewa. Ne baterawo option emu ne batugamba okusula mu makomera g'eno n'okudda mu kibuga. Koffe oyogedde tutwale mu makomera kubayo waliyo ne kawunga ge twali tusabye ageeyo ne bagaana. Koffe oba mugalina ffe tetujja kgenda. Muganda waffe woota omanyi bakati bamwetise bagamba yatubuulira naye naye atubuulira ekituufu olwedde tuli bantu bakulu ne tuzibuka amaaso. Twali kwekalakaasa kwali kutambula mu ddembe tugende naffe twesakire naye nga yatukulemberamu generaali generaali bano baana balina obwetaavu. Abayimbi abato balina obwetaavu. Abayimbi balina obwetaavu. So naye ate bakama baffe bo tebabatwala ng'abantu kuba abamu bato abamu bakyagaba upcoming. So nze nja kuyiwawo omubiri ku lwabwe. Njaga Sindi angobe nkonjera ebigambo bampayirize ku lw'okuba numirirwa abayimbi abato. Ffe tugenda mu kulonda. Tugenda kulonda obukulembeze. Abantu bagenda kwesimbawo. Ekireeta obuzibu n'obwowulira Sindi agenda nvuma
ne Sindi ne Fiina ne Bigai Alima Namakula ne Muwira bagenda banvume ekireeta obuzibu basalawo mu meeting gye nalimu nti bava mu buyinza ennaku z'omwezi nga 27 omwezi ogujja lwe bakoma okubeera mu buyinza emyaka gyabwe ebiri. Constitution etulagira oteekateeka okulonda kati bo bagamba olw'okuba basensinga bawunyiriza sente ezijja baagala kweyongera omwaka mulamba sente zimale okujja olwo balyoke baweeyo obuyinza. So kyekyatwawula ekyo ze mbagamba muteeketeeka okulonda, bo bagamba tweyongeze omwaka mulamba tulyoke tuteeketeeka okulonda. Bagambe mba mwagala okwongezaayo okulonda tugende mu bantu mu bayimbi ba members bakikkiriziganyeko nti okulonda tukwongereyo, naye baaganye era yembiranye weeri tegenda kuvaawo okutuuka nga tulonze. Tulina okukyusa obukulembeze kubanga ebbanga liweddeko, tebalina nsonga lwaki balembera mu ofiisi. Baba badde bakola bulungi nnyo bakomewo wano bajja kubawa akalulu, bano balonzi bajja kubawa. Nze sigenda kwesimbawo, ekitegeeza nti bajje beesimbewo abaana babawe. So bajje mu kalulu tebakatya, tembeeka kaatika ku baana.